Kati olwalanya Catherine kusasira abantu ne bechanga kati nga bamulemesa okuziika. Kati kyatategedde nti abantu bano bamugobedde kuba abayise miyayu. Abagobe basoko kumugoba kuziika. Era ne kutata wa Geoffrey Lutaya abagobe sechi babagoba. Ne ba minister ati babagobe sechi. Awo bali bachibine ne wano bantu. Era dino epo wano azenga kwa mukuziika kale. Munange Catherine tumunonyeze ntumugamba obuliro otya nga wayisiddwa mu nyama so nagamba Judy ejo miyayu jejango bye ejo miyayu mpola mpola ejo miyayu era singa bakonye bukonyi ku motoka yange omulanga olaba nomugo wabano emabeka ka okusasira na buli abafiriwa nga bamunonya bunonya nti bwe bamuweranga bakugaaluga mama babogo nga buli afirwa anonya kusasira obukulu tebuveri Katonda kate wabadde ayogera anyonyodananya nagamba nze nabalese natukana wali Bobi Wine abantu bano tebamanyi nti nze Bobi oba walukaga ekitugatta ye stage nga one tuwuliriza naye alina watuse nagamba nga nkola ya respect nagamba kale omukulu Bobi Wine okawulira akagamba ako kale omukulu omukawulira kale omukulu Bobi Wine tebategedde kuba singa ate omukulu Bobi Wine yandabye teyandibalese kunkola bwe batyo ngamba yabayise okuziika waje yabayise okuziika abaze okuziika omukolo gwade gwagundi andibayida omukolo gwade gwaluka gatali waluka gade bamubuuzizo mayi waluka gade yafuna kama ishigena maso kusigwaluka gogola we uyakutaka zina kakati nabuze ali bana che ishigena maso ngana namba tebategedde yategedde kakati akubuye awunga awu awulya saimo afunde principal za masa guni saimo walochi bayita waluwa presidency ngakwagamba majority batekinga presidency nikakati abantu abasinga obujali baleze side je bagwako kaliga gwaluka kana ola yogera oti obamalashi bise kaliga na bigai ba mugobeddemo isha era embono ga bigai ba nayi bajukubiye ya bigai bajukubiye mboka ga bigai bajukubiye bigai yetali na bakulika sala tusaye mboka ga bigai amugwa ani baba bebeku tusabani dala president nedda bwana gwe chikwata ku ndijjo ne Simo bigai yero ashaina boyi nisuka gundi kati na Simo nisuka babara nisuka babara bala maize kuvana na mugulira mangu akamoto kawo na gamba we kwa musoko emoto kabaji kuvye chenkana chi baji kuye moto kale kale kati akati fune kale bigai ni mamukuba chabade chibinyi nawe we labile ke chabade yo ema abantu bano manyi tokosanga chintu ku bantu bakola kyo labanga abantu bali bubi bulaga kamya twakari ni tumufunye era tunyonyodde bwati ku nsonge eyo politics nendongo ndonje na umulu ajolaga na ebama aizuru tuwe tulabe tukene chabaddewo waluwa akawayiro musemateka akatakiriza muntu akakiriza muli muto kuba neddembe kuyagalya maisha sasazeo mocha basazeo nsubira nti muddembe lyange mukina sasazeo chabale chagenda kuzikira kwa lukanga ekitabadde kichama atera nange ndi waddembe okubanga nina chempagira oba naye aina cha wagira waddembe naye ate ekintu kye bakoze kye bayita okutyobola eddembe lyomuntu sasa ati Bobi Wine mbantu abadawo waluwo gwamanyi okusinga Catherine kusasira oba sisubira tize kwaba badda waluwa amanyi Bobi Wine okusinga nze maso Bobi Wine akuda okusimu oba walukaga kati jamwe nyimide ko kushena oba nange nemba kubira jamwe nyimide ko kushena netubaka kitugatta de baita stage nze kati ni kusasa emba nagenze lune waluwa amakaga tugatta wali nagenze nga muyimbi sagenze nga advisor wa president sagenze nga omuntu omulala yenna nagenze ngo mochi ngo muyimbi cyankoseza ngo muyimbi wafe mukuyimba tutwano nyamanyi nyanga twagala batukanyugire amayinja oba batugoba abantu esokera ddala kuno kuyimba lininga dduka mtoiza kera kumachana oganti kangenezi gule dduka aliyanga ndi sule ndi teka kasasiro baka zambe mmuliango abantu bayiza kuchama kola chi kugula kati of course tugwenga mutuchiza kuisa bulonji tayiza bagamba te champs za bulonji nsubira abantu bona waliwo abantu ababadde ku mukolo ogwo chembi aba bantu babadde bategeera babadde batudde wala sasobodde kubatuukako for example katina sasaze mukulu Bobi Wine yayogera sisuubira nti bwe yandirabye nti nno kusasira bamukanyugira bamugoba yandikikiriza bamusuubira mu bantu abakola ki abategeera n'abayimbi abalala babaddeyo so nsuubira abantu babadde eno gye gyabadde emiyaayo gyebadde kikola ki gigenda gibadde gyagala okusala ensawo z'abantu bakomeko ekyo kye bakomyeko
wale nebaza no musirikali wange yakute bulungi ensonga kubanga senga yajuza zikute ubi naye tebera bilanti walugo etenga era senga bakubye motoka yange oba ne bantu sako bulabe omugo tuandi kutte yandibadde kyakulabira ke byabalala kubanga mu Uganda mutuli mulimu amateeka gafuga ate teeka rule of law ate mateeka etteeka liri kwata buli muntu yabaddawo nere jja kwata oyo akuze ekyo so ningama nti baganda bange bakakane babiri bakakamu byofusi twabivaako dda tugende bigenda maaso ni kusasira nenga kyona kijja kugwa akijja kugwa maya obuzwa tulina obuzwa tulina by the katamba bulire wale bisabi tukati naku weekend ina yonna egwa tuli mu kungu bagali speaker atufuddeko tatawu kagaya fudde shemu tumuzisi shemu tumuzisi lero speaker ona kulwancha eh balonda na kulinda kulaira basalirwa yo wagondi yo opposition NRM bagenda kusitula mama mpaka wali then chief whip yagenda okudda mu cha deputy kati kati abesunga besunga chief cha gun chief whip kwa bade chief whip agenze kwa deputy speaker wali yitaebo agenze wali yona lebo taebo kati utisigana no vaka mama yasigadde kulaira unakulwanja kana kuna kutumoze ngakule nakulwecho genda kulaba unakulwecha muzei na amalabera wali yero kana kwa abantu beiso bulungi ato manyo hizo kwa iso bulungi kwa iso bulungi na kuna Kale ngaka parliament bachagena maso nokulo na yena feno muuma katuuba muuma katuuba ume jali no mugaso okulo katuuba tuliena toba tane bayigo kwekolera obo vuga obo okola kiti babifako katoyina njya inza kunda mukula bika muuma kulonda muuma ke yagende ne ingira mu operation operation we creation ngata bacha reporting awali bali reporting kamoche wangu era nakusile biya wone jogera kwa no mu entertainment in news tuko le nsobi on a serious note it is a project for on the on a serious note nsaba fina mugerwa president sindi na wala wanabonna nti embere baddewe badde zibunyeri buli muntu ngano nyaka sente ne mutu ukachi ne muva ku kitebe chamwe nga mwa bagende eri nsaba kakati sawa abeta gaine na mu establishing office abantu bagende basanga kwakati abantu bebu basanga stability yonange twanonyeza twanonyeza kusindi tuatubulire nga president yakola ki sindi nga tubuza ko for wange katugende wa fina mugirwa abeko cha tunyonyola mukunyimya na ye bintu ebingi tumuza fina tala umeno mukutandika twalina kino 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 nga kitusubira kamili yo yimuga United Visitors kiche chaba wo ngakuni ali abamukubi okimanyi tibuni bamukubie ani treasure mulamba bamukubie ina kutasa kati ba big ai bakusasira bani neka ogambe bisati ndi uma ajagaza nechirala abayimbi mwana kanakalo akajja kano ka abayimbi bodabonna webana amala okulonda ngagwetoze kwesimbawo ato yagalo kyakala nyafuta wadi sigali nayo dala uma yayo none kadaka stay again na muguni kwa yali agende wa kasta ya taking a part techi ali uma ero muyimbi omugezi yenaye na yenna okwe walebya bakusasira wesonywe uma kakati weva utatuina che tufirwa webade weke gasizachi katsoke tufune sins chino tu yeah, just being fair teko kulonda muuma wabulo okulonda muganyo okukuba abayimbi abayimbi tebayina che bakumanyiko tebibuliki kabuli kisi okulonda siku akukutu bafulumiza roadmap bagenda kwanjula utekatekeno this exercise electoral exercise bagenda njanjula police board bagenda njanjula ku Monday na bimunana before che bimuko bipya ebitondeddwa ku uma impya executive board officers kuliko president vice president secretary treasurer then me kubede waberawo ne cluster representatives youth affairs representative oyoye bachongeddeko then women affairs representatives ku change ulo akaluka genda kuba kagwanga lyonna manyo okulonda okwasooka jukira uma yatandikanga pressure group kandi batu kwesi alibaga mando tuwele ne leadership so ni waita angama tuka tebajia so akatiko kemwala waka soka kuna baga mawaga muman tulonda avali wo tugende mas but I'm so grateful nti ababa deko baina wewa tusiza uma so it's high time abalaba jiba kwa temwe kasi and professionally kuga tukeseza kukwela nga tuvuga
era tusaba abajja bongere bavuge twongereyo okuba uma achievements zefunye leadership ebaddewo tusobodde oku enlarginga membership tumapinze registration neyaba musicians all over the country kitegeza ka there is easy communication uma is on ground from Kampala, Karamoja, East, North, West. Uma echa ina makulu. Why not? Olwa bagamba nti okuva etwava mu lockdown mwali mubaraka sente kati yawala temukyefiira nayo nti ne mu office temubaawo. Aboogezi twabamanyira bafayo but then aboogera batwongera nnyo amaanyi be batuletera okwongera okugenda mu maaso. Abayimbi baba tababeera mu bivulu kati banaafuna obudde obugenda okwesimbawo bana okulonda. Gwe linda bulinzi balonkinga abantu ogenda kulaba. Olaba abantu bali besimbyewo nga n'omufu tebalinaba buleeta tebalinaba muziika. Kozi ono yabadani vice ano ono general secretary saba wanyi nange twamusanze munchebe nga wali abegundi wali abeyigange wali ba complaining bale abeyiganga abayimbi bali ba complaining anti abekampala befuze bifo muvene mu mwesimbeo wali ba lock down yedako ume ino omugaso wali wali lock down twali njega lo kwenze mbulira abayimbi bonabona bali booked ba big bagundi ba ni ba gravity bani pakati ndebuze ani agenda ku anaka ndo kujja kuvuganya alekaye kivumu kye umejja kola nga muzemo omugati nga muze nawe kujja kuba mugati kati nkubulira mugaka tona mugulo omugati ogogo okulabisa kati gravity on a good day let's say like this olwalero gravity ina shonganya kali tugame gravity ibira bilioni mu kitundu mu kitundu gogenda wali omugame tivugo jenu ovugo jenu omusomesa era gaba ane kamana zijake byachi tare kami neche achicho sayibu kakati abayimbi obera bize mukube bivulu kocho ndi beba kamisana bayimba chiro kati obudde bogenda wali eyo kuwebwa kuvuganya bana abujewa chance fina mugerwa sindi abana ko samundewa udemu munyaka era bina ubeda umwe umanjira banga UPRS UPRS singa oyogera ku singa obubi obuluji kakale ko ku mugaso because mateka ge gajiwa parliament eliwo by mateka njaga bakubira ku ambassador afe okuva ebungereza dani byansi nani kwali nyo angabe nako rwencha bali eri ebukuya bukuya kasanda e kasanda bujukira bulonye ti obwe kabulubutu abantu bonatu bagalanya obbi wa bukuya bali ta ku SS bukuya SS bukosa alumni bali kasande yo ngoro die yo iyo nakuruwencha kozi yasomera nakuye yasomera yaswa ewa gonde di mase Mr. Fred Ntume I never ba obbi be ko ya Flavia I'm going to go to the house. Baba weza kamwe Judy mera ndo rinya wanyaba kyarabe wakana mwete tuganye basajja banna sende tuzongereko ne nawe abazikuwa ole sawo mtwaro yagale nyamo yagala matoko yagale omucherewo yagalira ko juice omwana we ni juice yagenda nasilike linya onaga matiale kakameza kametwaro nkaga buli sawo natunulira mama abana abangamba ki le mtwaro sale sirungi pano ogera kuba obbizi sokere kubya masoe Mr. Economy. Aba mukalize mupira. Mr. Economy. No, by the way, rubiri SS. Yali mudusi wa misindi. Mr. Economy. Twalinga mupira. Twalinga mupira nga ye mudusi wa misindi. Mr. Economy. Onako olwali amaulika gezele ka fruma. Akafana ye kali kali nga aline debi. Emubani ze miaka 2 musamu. Miaka 10. Abiri musamu 10 bambani ze miaka 10. Tayogera wade ku mupira wade ku kusembelera. Wade mujozi. Mr. Economy abasinga mu jomu jukira bulungi nyo. Yajja ne sente ze nasoka na singo. Mudongo nasika mu cranes then musingo kakati nagenda musingo najja ko mbio bufu enako ezo yagenda mu police bade yuga najja asa nikasinge ndo za namu yamba ku express kagenda kudda iyo kati abada yagala nakugula timu ye busogeyo ya
Azura afune timu yeye. Omanya azura nyo timu zile ziba zigenderere. Kati yategeende Toro United yegenderere. Na agende Toro United. Kati Toro United ye, Toro United babali bayino mpira ne timu yentebe mu Uganda Cup. Abali ba mulopi abentebe. Mbiya bagulirira babakube goal munana. Ba mpira gwagwede mu penalty goal munana ku musanvu. Chine nti. So ne bagamba mbulino. Yafte jine je Uganda abayindi bayigo kujiteka mu betting. Kati Mr. Ikono Moroko abazanyi bafe babavu. Ajanga yasibye milioni zesatu nga milioni satu zigenda kulia milioni inga chenda. Nawa bazanyi wano milioni tano mwete kwa wakube omonana. Kale. Mwangu lana kubo mwini. Ne, gani yako na ye, abie ganye, ila gambie, agenda juli ya kusongezo. Kwanga miaka kumi, okukarige miaka kumi, nga alanis bambi alanis okuno nya future mpira, chiba chinene nyo. So misi ya kono metu kusabido kula bantino. Kale. Ase mkwano kwa kundi. Mkwano mkwano kwa kundi. Hudu kawesa. Hudu kundi, ani, uwe yumbe. Hudu kawesa. Sorry, huli kawezi. Husaini. Hey, wangamye lorwane na kuze mikoro. Hey, gundi, yasa nyusi za, omanyi, mwaso sumu yoza. Lodi meya. Nenga ya badamu sekirira. Nenga osuma posti ya Lodi meya. Lodi meya nyo mnachimu ya muyayi. Ya kuda. Ya kaya mbu, mungu wakaliza, elanku yoza yuzo wechifeche ufunye cheye mbe. Baku jie mstia sayo. Wangamye lera badamu mikoro. Baku ya wagamati, waere, na sina geza yumbereka. Baku jie kampale, nyo meja shakeza kujia kujia umusaje wa manya soka kwenye zamaka. Wenzo kumale miaka etano wa yumbe. Nama uli kakuwani seko. Mati ni chitufe chapu kute yumbe wa badeo buzi. Anti kati Ndijjo. Jeno mozi che yako ze. Ndijjo. Che ya woni za bantu beyo. Then nedi ya yumbe zombo wa badeo kwete mati. Ndijjo nesaimu. Alina kola nyo kula mangate. Ata ya gara kubeye. Yukamara. Akola nyo mutala tebulina we butari. Mutala tebulina we butari. Next thing wabukuru. Mkuru hudu ka Hussein. Gendo weleze. Ne Uganda. Sikana Uganda. Uganda kendo weze president ya mugami kendo weze yumbe kendo weze naenga amakezi gonda chibuli chimu chitandikira Kampala kale naenga mugetulina amalala manji akadeke katusala kwa kwa naenga guatana bakufuna mulimu banafe awalukasi baga matibaina ansa yoko yoko bilangu ufuna mulimu kendo weze kwa teba sangi wali emachi ndiye kumubaraka kasasira kwa alia alaba kale kakati mobayimbi bebata mwemuline Henry Mwanje ne Kemisera. Ebya batuka ko byali binji mu abimanya. Tuina je twaba gudde keyo. Ne togera mu konabo Henry Mwanje na tugama nti ekiroto che na yayagala kuyimiriza u concert. Abaveye batandiko mutegeka ba promoter ba mulwani. Henry Mwanje ba mutegeka. Henry Mwanje ba mutegeka kozi kuongera. Kemisera hagamye nti ye byaluna yabitekeri ebbali kati mukazi mugumu akola music we. Aluna ne bwaleta ebigambe ebiwomange tabuta chaiza kudda mabega. Kajagala ne. Kajagala ne. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Gecho ino kumanya, nikola nyona benga, nangi nikola concert. Wache chiluto chabu ni mwimbi. Concert hindi mtu binji vya yonge la kumwimbi. So nangi ni mjie tagamu kawia ya. Uliro cha kubanga muzemo, okuzemo kola, kufare baba gula, kufa lockdown, kwa jivamu. Kuli kakura mji mwa, na mdara tere chesunga kuli kakura mji. Ta
Love Kalondozi, it is a nice song. No kuyimba manyo kuyimba. Mimi mwanje wetaga kuongera muongezi manyi by the way. Mimi mwanje just ile abantu bamukwatako. Ngako ndi the new goals yali mukuteko mwanje mulumi. The new goals yaze atansetua. Golden batu kawane pakaza. Basunsula bayimbi sayo nabatandika kokola batambula. Papa Jess Bantega ngambe kwali atwagala nyo kuvebungeza side yeyo. Ne mukabya Junior ngambe jali. Kabya Junior atanso kuyimba. Yanso kuyimba. Mukabya Junior atanso kuyimba. Era manager Masembe mwali mu Uganda. Atasola kuwaga mwali. Masembe bangamba yafumbirwa. Masembe yafumbirwa. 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 Yaingira mwe nyonye ne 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 ne. Kwa Junior yogera ni. Ya ugwa ngambe ya Kugambe ya wasa. Kale, sitiloko kufumbiwa. Siche ngambi. Wano, Uganda ole mwa. Wama, bana mwe, Ndijjo ne Simo. Mwaka tumaleyo story. Obudebu wede. Wameno tugenda jibale kira. Mini little Miss Uganda. Simo, neka tumaleyo. Bano nubantubo nyo simanyo wala kuba. Mini Miss. Uganda, little Uganda. Mufunze. Abana banalunji abato. Wana wana Miss Uganda. Kakati ya baba limu, nikuwa noja Simon, na yesu manyesu, nako zinobashishi, haba Lupaleli ya founder. Nange manyo kwele vila. Ano. Omukaka urao kumfugiri na mwote. Lupaleli ya, bano wadu kide yo, kusabu ya ambi. Kati ya linye le Lupaleli ya livuganyo, katiza wempuli de Lupaleli ya. Yeah.